Hallelujah. Glory be to Jesus. Glory be to God. We love you, Jesus. We love you, King of Kings. We love you, we love you, we love you. We love you, Jehovah Shalom. We love you, King of Kings. We love you, we love you, we love you. Lebala negetele kebata. Jamne ketele barataka. Jalele kebala la shile baloshika. Elele borasi kandelele ba shilele bo shadadada. We love you, we give you praise. We love you, we give you praise. Eleba lo shikelele ba. La silele bo shandelele ba. Rapata la katele kebalanda sikele bala. Jandelele bo shadadada. We give you praise, Jesus. We love you, we worship you. We adore you, King of Kings. We adore you, Lord of Lords. Jando baluzi kalikandali yada zike baluzi. Lalo basike lele bashkandereba. Rasete lelebo shara baba baba. Rata kalelebo shandereba. We love you, Jesus. Umutukuvu Yesu tukweba zora machago lwalero. Tugulumiza erinnya ly'okubanga oli Katonda omwesigwa. Tukusinza kabaka w'abakabaka Katonda ayinza byonna. Tukugulumiza Katonda atajjulukuka olwazi olw'edda n'edda. Mukama ekiddukiro kyaffe, Mukama olwazi olunywevu. Mukama Katonda atajjulukuka kabaka w'abakabaka. Osaanidde ekitiibwa, teri yakwenkana, teri akufaanana, teri alinga ggwe Katonda ayinza byonna, Katonda atajjulukuka. Omusumba omulungi, omubeezi atabula omukulaba ennaku. Omuyinza w'ebintu byonna, olwazi olw'edda n'edda, olwazi olunywevu, essuubi lyaffe, ekiddukiro kyaffe Mukama. Ogulumizibwe mukwano gwange, oweebwe ekitiibwa kabaka w'abakabaka. Ogulumizibwe Katonda w'abakatonda, nannyini ggulu n'ensi, nannyini buyinza. Osaanira ekitiibwa, osaanira okugulumizibwa. Katonda atajjulukuka, Katonda ayinza byonna, omubeezi atabula omukulaba ennaku, kabaka w'abakabaka Mukama. Oweebwe ekitiibwa Katonda waffe, ogulumizibwe, osinzibwe. Ayi Katonda omusumba omulungi, ayi Katonda ayinza byonna, ayi Katonda atajjulukuka, kabaka w'abakabaka Mukama. Osaanira ekitiibwa, osaanira amatendo, osaanira gwe Katonda w'abakatonda, osaanira gwe omuyinza w'ebintu byonna, osaanira Katonda w'abakatonda Mukama. Oli mwesigwa, kabaka w'abakabaka, Katonda atajjulukuka, nannyini ggulu n'ensi. Tuli mu maaso g'olunaku olwaleero nga twaniriza ekisa kyo Mukama, kabaka w'abakabaka, nga twaniriza obulungi bwo mu linnya lya Yesu, nga twaniriza ekitiibwa kyo n'okusaasira kwo, nga twaniriza amaanyi go kabaka w'abakabaka, okujja okwogera naffe Mukama, okujja okutubikulira ebyama eby'ebuziba, okujja okwogera naffe kabaka w'abakabaka, okulabisibwa mu bulamu bwaffe Katonda ayinza byonna. Tuwongayo wiiki eno mu maaso go kabaka w'abakabaka, okugitandikira mu kisa, okugitandikira mu maanyi, okugitandikira mu buwanguzi, okugitandikira mu kitiibwa nga bwe kyawandiikibwa nti tuva mu maanyi nga tudda mu maanyi, nti tuva mu kitiibwa nga tudda mu kitiibwa, tuva mu kisa nga tudda mu kisa. Kabaka w'abakabaka, nannyini ggulu n'ensi, labisibwa kabaka w'abakabaka, labisibwa eri obulamu bwaffe Mukama, labisibwa tukwetaaga Mukama. Eno wiiki tugiwayo mu maaso go, twaniriza okubeerawo okwo, leka kutambule naffe, twaniriza ekitiibwa kyo, leka kitambule naffe, twaniriza obulungi bwo, leka butambule naffe, twaniriza amaanyi go, leka gatambule naffe, twaniriza omukono gwo, leka gutambule naffe, mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu, mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Labisibwa kabaka w'abakabaka, labisibwa Katonda ayinza byonna, labisibwa Katonda atajjulukuka, labisibwa gwe ekitiibwa kyaffe, labisibwa gwe amaanyi gaffe, labisibwa Mukama, labisibwa Katonda w'abakatonda, labisibwa olwazi olw'edda n'edda, labisibwa omusumba mulungi Mukama.
labisibwa Katonda waffe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu labisibwa Katonda ayinza byonna labisibwa gw'empagi ey'obutuukirivu labisibwa gw'ekitiibwa ky'amawanga labisibwa gw'olwazi olunywevu labisibwa gw'olwazi olw'edda n'edda Mukama twaniriza amaanyi go twaniriza obukulu bwo twaniriza ekitiibwa kyo kabaka w'abakabaka jangu weerage mu bulamu bwaffe jangu weerage mu bulamu bwaffe Mukama jangu weerage mu mubiri gwaffe jangu weerage kabaka w'abakabaka jangu weerage Katonda ayinza byonna mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu utwaniriza ekitiibwa kyo twaniriza okubeerawo okwo twaniriza omukono gwo mu linnya lya Yesu labisibwa buli mulwadde awonyesebwe buli mulwadde asumululwe abalina ebizibu Mukama taata basisinkane Mukama bakwateko mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu leka ekitiibwa kyo kirabisibwe onjogerera embuto eŋŋomba mukwano gwange okukonsivinga mu linnya lya Yesu onjogerera abalwadde okuwonyesebwa onjogerera abalina ebizibu okusumululwa ondagira oyo omulema okutambula ondagira omuzibu w'amaaso okuzibula amaaso ondagira oyo kiggala okuwulira mu linnya lya Yesu amatu gazibuke amatu gagguke mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ondagira omukono gwo ondagira ekitiibwa kyo ondagira amaanyi go olwaleero waliwo ge gakwatako mu linnya lya Yesu oyo abadde yeekulula omwoyo gw'okwekulula ondagira oyo atambula nga yeekulula ogwo omwoyo gw'okwesinga omwoyo gw'obunafu ongomenyamenya mu linnya lya Yesu obunafu bw'obutasaba obunafu bw'obutawaayo obunafu bw'obutasoma kigambo ondagira omwoyo gwa kimenyemenyo ondagira omwoyo gw'obukayavu ondagira omwoyo gw'okwekulula ogwanawolovu ogw'okusuuba buli mwoyo gwe bakusindikira ogw'okwekulula ogw'okusuuba olunaku olwaleero ufaya mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu onjogera eri omukazi tolina kubeeraawo naye olimu ey'embeera mu linnya lya Yesu amaanyi gakukyawo amaanyi ga Katonda gakukyawo oli mu linnya lya Yesu onjogera eri oyo oludde mu mbeera Bayibuli egamba Katonda n'agamba Musa n'agamba abaana ba Isirayiri maseketerereba n'abagamba mwaludde ku lusozi luno mwaludde ku lusozi luno Mukama yayogera nange ng'agamba mwaludde ku lusozi luno mukyuke tugende twetoolole ondagira buli abadde aludde ku lusozi buli abadde aludde mu mbeera olunaku olwaleero ovaawo mu linnya lya Yesu buli abadde aludde mu mbeera oludde nnyo mu kifo ekyo oludde mu kukozesebwa oludde nnyo mu mbeera oludde mu buwulu oludde mu basingo oludde mu bannakyewombekede oludde ku luggya lwa Yesu oludde ku luggya lw'ewammwe olwaleero nkulagira osituka Bayibuli egamba mu kitabo kya Yoswa essuula ya 18 olunyiri lwa 3 Bayibuli egamba mulituusawa okugayala muyingire mu lyesi Mukama kyabawa buli mwoyo ogw'obugayavu ogubalemesa okulya ensi Mukama kyabawa ogwo ngwizikiriza mu linnya lya Yesu maseleba rande keterebaya zaleba rakaterebo randa katatata zaleba rande keterebo sandagate rikandoli yadagaterebo sa buli mwoyo gwonna I command every demonic fraternity that is discussing about your life, every demonic fraternity that is discussing about your destiny, that is discussing to destroy your destiny, that is discussing to kill your future. I scatter them in the name of Jesus. Someone pray. Pray. Declare. Command you are weak today. Command you are weak today. Alaba luz kaliandaka. Alaba luz keliandeba. Aluz kaliande kebakata. Aluz kaliande libasika. Aluz kaliande lekotaya. Aluz kaliaba rusketa. Aluz kandeliadaka. Command. Command you are weak. Command you are weak. Every demonic fraternity. That discussing about your life, that discussing on your destiny, that discussing on your future,
they discussing to destroy you. In the name of above the names, I discard them. I scatter them in the name of Jesus. By the name of above every other name, I scatter every demonic fraternity. I scatter the spirit of blessedness, the spirit of delay. The spirit of limitation, the spirit of rejection, the spirit of stagnation. Stagnation in the business, stagnation in the ministry, stagnation in the financial. I discover, I call upon and I declare, I call upon and I declare a supernatural financial breakthrough upon your life. Receive. You are anointed to be a king. You are in the bush. I pull in the name of Jesus. You are called to be a king. You are called to be a prime minister. You are in the pit somewhere. I pull you in that pit. You are called to be a king. You are essence, but you are somewhere suffering. I call upon you in the name of Jesus. The Bible says, hey, Israel, when he was young, I called my son from Egypt. I called my son from Egypt. Hosea chapter 11 verse 1. I called my son. I called my son from Egypt. I call you in the name of Jesus. Come out from that situation. Come out from that situation. I call upon you. I declare and decree. You are called to be a queen, but you are somewhere suffering. There is a pursuit. Enjoy your place. I remove. The Bible says in the book of Daniel, chapter 2, verse 21, he removes the kings and establishes the kings. He changes the seasons and the times, and he removes the kings and establishes the kings. May the Lord remove someone and appoint you and establish you in that place. Somebody pray, command your week. Somebody pray, command your week. I break the spirit of delay. You are gifted, but you are not needed. You are gifted, but you are not needed. I break that spirit. I break that spirit in the name of Jesus. I break that spirit in the mighty name of Jesus. You are gifted, but you are not needed. Lebala sandekete. Landoba kaliande sikata. Alasota ramandoko tabaka. I break that spirit in the name of Jesus. The spirit of stagnation. You are stuck somewhere. You are stuck somewhere. Stagnation in the financial, stagnation in the ministry, stagnation in the life, stagnation in the business. I break that spirit, the spirit of stagnation. There is a man, there is a certain man who was stagnant in the pool, oh Labase, called Besesuda, in the pool called Besesuda for 38 years. That man who was stuck there for almost 38 years. I break the spirit of stagnation. I break the spirit of stagnation. Command your week.
Son of God, command your week. Child of God, command. I declare a supernatural finances in the name of Jesus. I declare, let the grace of favor, let the grace call the favor upon your life. Let the favor attract certain things to follow you. Receive. You are called to be a pastor, but you are still suffering. Satan is distracting you. Satan is distracting you. You are called to be a pastor. You are called to be a prophet. You are called to be a servant of God. But Satan is distracting you. Randa gatele katala mande ketele bakata. Ala sekelele boshata ya baba. Alo sekelele bosha. Ramanda gatele kataya baba. I send the Spirit of God to remove you in that situation, to pull you in that pit, the pit of poverty, the empty pit. The Bible says in the book of Zechariah, in the book of Zechariah, chapter 9, verse 11, by the covenant of your blood, I have removed your people in the pit, in an empty pit. By the blood of your covenant, by the covenant of your blood, I have removed your people in an empty pit. Alabaleseke, Opamubunyo Mutalimasi, Opamubunyo Bukalu, Alabalukata, Likabalusi, Kelianda Zikebata, Leselebo Rasa Katarian de Debu. Somebody speak in tongues, declare, command your week. You are not going to suffer this week. I cancel every bad dreams. I stop every bad dreams that is in spiritual realm. I stop there and I cross the door. They will not cross against you. I open the chapter of the vision in your life. I open the new chapter of your vision in your life. May your vision that you saw in dream become true, become to pass, become true. I call it in reality realm. I declare and I decree, may your vision become true. May your vision let come to pass in the physical reality. La balasi yandakata lele borasande lekebata la sikalubaroske leleba rabarasande lele barasike leleba shalele bo shaladadada la lele bo shalala baba sitelele bo rakatelele bo shandelele. We thank you, Jesus. We love you. We give you praise. We honor you. We magnify your name, Jesus. We magnify your name, King of Kings. We love you, Jesus. Thank you for loving us. We want to give you praise. We want to give you glory. We submit our life before you. We commit ourselves to you, King of Kings. Shalibala siteleleba, Shalibala skeleleba, Shalibala skandoliadaba, Setelelebo shaladada, Setelelebo shaladada, Rasetelelebo shaladada.
Mandarabasiterereba. Mandelelebo shalababa. Setererebo shalababa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Welcome the Spirit of the Most High God. Welcome the Spirit of King of Kings. Welcome the Spirit of the Most High God. In the name of Jesus we pray. Amen. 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 Hallelujah. Praise be to God. We want to thank you, all of you who are watching us, who are following us. Thank you for following us. May the Lord bless you so much in the name of Jesus. Please share this video in the different groups, and the Lord will bless you. We welcome you from our Sun service yesterday. Even though we tapped yesterday with our network, our network yesterday was not good, and our machines is not good. Our electricity is jumping, is on and off, but we believe God. In good seasons and in bad seasons, the gospel of God still preached, and we shall still preaching no matter what. So I believe that you are going to be blessed. So just pay attention, be patient, wait upon the Lord. I believe that this week God is going to do marvelous and wonders in your life as long as you believe. If you believe, you will see. If it is not, you cannot see it. If you believe, you will see it. But if you do not believe, you will not see it. The things of God is takes by force. This force is not force or fighting or violencing what? It is not for violating anything. It is not for violating a certain pattern. But the force, which force is this? Is faith. The kingdom of God. Are we together? My name is Sebua Samson. I'm a servant and I'm a worker in my Father's house. I want to celebrate my God and to thank Him with my pastor for allowing me to serve the Most High God as I'm still a youth. I cannot take it granted. I respect that, and I know it's not coincidence and it's not a mistake me to serve God. This is the great opportunity to serve the Most High God in the name of Jesus. Yesterday, we talked about your faith. Today, we shall proceed with our topic. We are going to continue with our topic today. I believe that you are going to be blessed. Just pay attention. We talked about your faith and the eight foundation of a faith. Waliwo emisingi munana. Jonna yogedde emisingi musanvu. When I typing a message in kiro sa munana ndo mukuneminga amanya. Mukuneminga guni nzikola nakola mu era. Naze wakalimbitereza bulungi nabadde netegeeza topic eno. Nenge je nabadde njigulira ku Facebook. Ezo negitereza bulungi. Waliwo emisingi munana egy'okukkiriza.
Manyi osomeseddwa kukukkiriza emirundi mingi. Manyi bakubulide kubyefa kukukkiriza emirundi mingi. Naye njagala kutwalako mu kugaziya obwongo bwo ne mu kubikuliwako obwakabaka. Obeereko ebintu by'ovumbula, obeereko ebintu by'omanya, obeereko ebintu by'oyiga. Obwakabaka bwa Katonda bino bigenda kuyamba okusobola okuyimirira mu buli mbeera. Nabawadde ebyawandiiko ebyasoose byogera ku kukkiriza ku. Omwabadde 1 Thessalonians chapter 1 verse 2 and verse 3. 1 Thessalonians chapter 1 verse 3. Chapter 1 says that we give thanks to God always for you all, making mention of you in our prayers. Why we mention you? Why we have to mention you? Why it's very important for us to mention you in our prayers. Why we have to thank God always for you all. Not because you have achieved a certain thing in life. Not because you have achieved, you have a greater test, a big testimony, that you have a car, you have delivered, you have got a marriage, you have got a business, you have... No. Listen this carefully. Why apostolic ministry? Our ultimate agenda, our ultimate goal, to thank God and to mention you in our prayer, not because you have achieved, you have a properties, you came in the Lord when you were poor, and now you have a big testimony, you have a properties, you are in America, you are in Canada, you have a car, you have a children, you were barren, but now you have through prayer you have a baby. No, that's not only, even though it's very important. But the ultimate agenda of the apostolic, listen, Paul said, we are in the book of the first epistle of Paul, the apostle to the Thessalonians, chapter 1, verse 2 to verse 3 says, we give thanks to God always for you all. Why? Making mention of you in our prayer. Why we must mention you? Not because you are standing with us in financial. Not only. But why we do this? The answer is in verse 3. Remembering without ceasing your work of faith. You hear that? Nga tubajjukira obutakoowa olw'okukkiriza kwammwe, and the labor of love and the patience of hope in our Lord Jesus Christ, in the sight of God and in our Father. Nga tujjukira okujjukiranga obutakoowa okukkiriza kwammwe, omulamwa gw'omubuulizi w'enjiri kulaba ng'okuzze mu kukkiriza, kulaba nga kye yasiga kimeze. Kino kisukuluma okuba nti kubanga sometimes twogera nnyo ku bapatanazi abo nti abasumba babeera ku mitima gy'abasumba abayimirira n'obuweereza. Kituufu, kirungi, naye wulira. Okukkiriza kukukulu kubanga bino ebintu obulamu bwe tutambuliramu buli spiritual nnyo. Waliwo akaseera nga newankubadde oyimirira nnyo n'obuweereza, newankubadde oyimirira nnyo n'obuweereza, esaala zo newankubadde ng'omusumba akusabira n'akwanirira, my friend, ku saala z'omusumba si ze zikuwanirira obulamu bwo buno obw'obulokozi. Ekyo believe me. Believe it, deny it. Esaala y'omusumba newankubadde oyimirira n'obuweereza, olugi luno olugireko bulungi, newankubadde opatanalinga n'obuweereza, tova ku mutima gwa musumba, tokola ki? Ekyo tekitegeeza ngu esaala za musumba zigenda kuwanirira olugendo lwo lwonna olw'obulokozi. No, waliwo akaseera
okukkiriza ko kubanga obulamu bwe tuyitamu oba oyimirira ne Katonda oba toyimirira ne Katonda waliwo akaseera Bayibuli egamba Keezekiya n'alwala endwadde ye yali egenda okumutta yalwala waliwo okusobola okulwala silwakuba batoweereza Katonda ffe tulwala n'olwala lwakwafa abamu temutulaba buli kadde mutulaba online buli kadde mutulaba tetuyosa tujja lwakuba nti tuli mu ndagaano ne tulwala n'ojja n'okwereza wano ng'oli mulwadde omubiri nga munafu n'ova ewaka n'ojja n'osabira abantu ne bawonyesebwa ng'ewaka olina abalwadde ate nga tebawona ng'ate obateekamu ssente ye life kwe mubiri naye wulira remembering without ceasing your work of faith okukkiriza kukulu nnyo mu bulamu. 2 Thessalonians the second epistle of Paul the apostle to the Thessalonians chapter 1 from verse 3 says, we are bound to thank God always for you, brethren, as it is meet, because that your faith grows exceedingly, and the charity of every one of you all toward each other abounds. Ulira tusibidwa mu kwebaza Katonda, twebaza Katonda ku lwammwe abooluganda, kubanga okukkiriza kwammwe kukula n'okwagalana okuyambagana okuli mu mmwe eri buli omu. Okukkiriza kwammwe 2 Corinthians chapter 1 verse 24. 2 Corinthians, the second epistle of Paul the apostle to the Corinthians chapter 2 chapter 1 verse 24 says, chapter 1 25 says, the second epistle of Paul the apostle to the Corinthians chapter 1 verse 24 says, listen, not for that we have dominion over your faith. Sura kubanga tulina obufuzi oba obuyinza oba okufuga okukkiriza kwammwe, but a helper of your joy, for by faith you stand. Tetufuga kukkiriza kwammwe sura kuba tulinga abafuga okukkiriza kwammwe, naye nga abayambi ab'essanyu lyammwe, kubanga okukkiriza kwammwe kwe kubayimiriza. Okukkiriza kwammwe kwe kubalokola. Okukkiriza kwammwe kwe kubataasa. Okukkiriza kwo teekwa okuba n'okukkiriza okunywevu mu Katonda. Hallelujah. Hallelujah. 1 Thessalonians chapter 3 verse 5. Wenono mpitayo buyisiddeni ngende ku gyendaga. Mandeli yabasekererere busha. 1 Thessalonians, the first epistle of Paul the apostle to the Thessalonians, chapter 3 verse 5 says, for this cause when I could no longer forbear, I sent to know your faith, lest by some means the tempter have tempted you, and our labor be in vain. Ulira n'olw'ensonga eyo sikyayinza kugumiikiriza, obanga bwe sikyayinza kubeera nammwe, kyenava ntuma mmanye okukkiriza kwammwe, obanga omukemi abakemye okulafubana kwaffe ne kubeera kwa bwereere. Enjiri gye twabulira gye muli neeba ya bwereere. Kati problemu eri mu mulembe guno, tubuulire enjiri ne tutamonitaringa be tubuulire, tusiga ekigambo ne tutakifukirira, abantu tubabuulira enjiri ne balokoka, ne tukoma ne tubalinda mu machurches. Ekyaki ennaku zino nabagamba buli lwe mulaba ebintu ebikyuka nga bikyuka biri against ebyawandiikibwa, ne Katonda n'abireka ne biba bwe bityo, ne mubeera contented n'eyo embeera, mumanya nti ensi eri mu buzibu, obulamu bwaffe buli mu mwoyo, kubanga Yesu agamba
n'agamba tekyali bwe kityo okuva ku lubereberye naye obukakanyavu bw'emitima kitegeeza we bubanga obukakanyavu bw'emitima bulese Katonda okubaleka mukole kye mwagala wabeerawo akatyabaga kubanga the Bible says let your will be done. Kati buli Katonda lwatwegale tukola ebyo twagala kubanga tumufoshinze n'abawale bamusaba n'aleeta obukovu mu mitima gyaffe. Ennaku zino tetwagala lambula abantu bazibu, tetwagala kukyalira abantu bazibu, abantu tebaagala tukyaza batutya. Abasumba babogeddeko ebintu ebikyamu kati n'abasumba nina n'omusumba gwe nawulirako okwo sobola kumentioninga linnya lya musumba because you are in the global audience. Listen. Ng'ali ku TV ng'agamba abantu yasanga ow'Oluganda mu kakolido amuza musumba mukama ffe yeebazibwe n'amuddamu n'amubuuza abeewaka nga musumba abuuza endiga y'abeewaka mugamba muneze esula mu kyaki abagamba mbagobye mu kyaki olaba ffe banyiniyo tetugisulamu. Can you imagine okolota statement nge mumusula mutya mu kyaki temwagala kola olaba ffe banyiniyo tetugisulamu kati agisulamu si nnyiniyo ng'ate Bayibuli egamba mu nnyumba ya taata tuli baana. Omwana ali mu nnyumba ali mu kusaba anoonya mirembe si buli asula mu kyaki mutaagala kola waliwo embeera. Kati generation buli lwegenda ng'eyingiramu endowooza ez'ekisiru Katonda n'azireka ne zibaawo manya nti tuli mu buzibu ng'abantu. Buli Katonda lwakuleko okola ebyoyagala. Bayibuli egamba etya Katonda n'agamba Samwiri bano abantu tebaganye gwe baganyeza okuba kabaka waabwe ne baagala beerondere kabaka abafuga ng'amawanga amalala kati be balokole. Buli lwolaba nga waliwo ebintu ebikyuka bye tukola ne tubifuula eby'omwoyo. Yesu yagamba muddira obulombolombo bw'abantu ne mubufuula amateeka. Obulombolombo bw'abajjajjammwe. Pawulo agamba nti kyenava ntuma olw'ensonga eyo ng'ekyo sikyasobola kigumiikiriza sikyasobola kulindirira kyenava ntuma mmanye okukkiriza kwammwe si kubanga omukemi abakema okulafuubana kwaffe ne kufa busa and our labor be in vain to monitor the seed. Olina okulambuula ensigo z'obusizi kati tetukyabirimu oguno omulembe banga basumba batwekengera endiga nazo tuzeekengera kati olaba problem gye tulimu abasumba endiga zitwekengera naffe endiga tuzeekengera ate ojagenda ewaayo ng'ekuyise gisabirako mbe yagambye baneiba baayo n'omwami wange ajja ogenda otuuka ozze kusaba eri bakwanirizanga mwami. That's the problem. But the Bible says in Jeremiah, look, seek for the ancient ways. The ultimate goal, agenda of the apostolic ministry. To monitor, to check. Oyinza okuba nga walafubanira bwereere ne bw'oba balina mu kyaki oteeka okumanya abantu be n'omonitaringa n'olaba. Oyinza okuba b'olina nalaba yali musumba Ssenfuma n'agamba nti kinga kyaki okubeera n'ekibiina nga bagendagenda mu geyeeri n'agala n'okugaziya kyaki. Naye ekyo si kye kitegeeza kwanza zikirizamu audience ennene era ekyo ekirooto nkirina. But just n'obeera n'entono ekikulu kiri teaching and to monitor and to do your best to see abantu b'osumba okukkiriza bye wabasigamu bikyagenda mu maaso oba golafubanira bwereere. Oyinza otambula n'abantu ng'abantu tebakyakulika abantu baagwadde naye nga tomanyi. Yesu n'agenda nga kyobola bwe yabamonitaringanga n'abatwala ku lusozi buli bwe yasaba ng'agenda okudda nga beebase n'akola ki n'abazuukusa n'addayo ne bakola ki. Kati gobodde eri n'osaba wekka ng'oli muweereza oba weeyagaliza weevaako wekka n'osaba golowooza ne bano bali mu kusaba kumbe bakoze eki beebase. Simanyi oba munaafuna. First John the letter of John, 1 John chapter 5 verse 4 says, for whatsoever is born of God overcomes the world. And this is the victory that overcomes the world. Which victory? Even our faith.
Mbuli ekizaalibwa Katonda babuli ekyazaalibwa Katonda kiwangula ensi. Era kuno kwe kuwangula okwawangula ensi kwe kuliwa okukkiriza kwammwe. Okukkiriza kwe kuwangula ensi so si kukukkiririza. Ate gwe okukulira kukukusa tekusoboka. Tekusobola kukukusa. Tebakuliira n'okkuta. Kati okwelira kwe kukola ki? Kwe kukukusa. Abaganda bagamba eyeesitukidde tanywa matabangufu. Olw'ebintu bye bateetumira tosobola tuma muntu akutwalire mu sulogo akukufukirewo. Sobola tuma muntu manju akubeererewo mu mbeera olubuto lwakwecangiddeko. Waliwo ebintu nga gwe weesitukira okukkiriza. Nagambye bw'oba oyagala buli kadde obeere okukukkiririza ku ssaala z'abasumba zokka. Era omulokole abeerawo ku lw'essaala z'abasumba. Oyo ali mu katyabaga n'oyo omusumba alina mentalite yaba ali mu katyabaga. Mwembi muba mu katyabaga. Kubanga gwe kitegeeza kyewaweebwa tokitadde kugasa balala. Musa yali alowooza mbu alina mayinja alina lanka. Akeera alamula abantu bali mu 10,000 n'abeerawo yalowooza abimba. Mukoddomi we Yesero n'amugamba mukoddomi oli mufu. Ku kyendabye kati gwe oli mufu toginayo na myaka 5. Oli mufu. Ate lwaki ndi mufu? Abo bonna abantu owenkoko ajawo, alumye munne ajawo, eyayenza ajawo, eyakoze eki negisulawo, n'enkya n'okeera gino teginnagwawo n'emirala gikyajja. Londa y'abantu. Londa y'abantu abakulu. Obalonda okuba abakulu b'enkumi, b'ekikumi n'abatano. Ensonga ezinaabalemanga bakole ki? Bazireetenga gy'oli. Naye awatali ekyo oli mufu. Kati buli lw'obeera ne mentalite eyo nga gwe omusumba abantu balina kubeerawo nga oba tobasabidde tebabeerawo nga n'endiga zo zirina mentalite egamba nti essaala zo ze ziziwanirira mwembi muli mu katyabaga teri alina future. Believe me, teri alina future. Kubanga oteekeddwa okuyimirirawo olw'okukkirizako. Bateekwa kusomesa oteeke bye bakusomesezza mu nkola. Batutuma kubafuula bayigiriza so si kubafuula ndiga zaffe. No, temuli ndiga za musumba, muli ndiga za Katonda, naye tuli stewardship. Kati tubasomesa. Essomero ekiriteesaawo si kubalemeza mu ssomero lyalyo. Kubasomesa mukole ki? Mufulume mugende. Nange nagwe njogera naye. Mandelebo Shalebaya. Okay, let us go to our points. The 8th foundation of faith. Faith is always to trust God and believe in Him. Okukiriza kwe kwesiga Katonda n'okumikkiririzaamu. Kyo twayogedde ku faith toward God, okukkiriza eri Katonda. Number 2 netwogera ku the meaning of the word, amakulu g'ekigambo. Number 3 era we twakomye twayogedde ku scripture definition. Nabagambye buli lwoba ng'osoma ebyawandiikibwa n'otabimanya weetaaga omwoyo akunnyonnyole. Bayibuli egamba etya nti oyo omubeezi bw'alijja alibajjukiza bye nabagamba n'ebyo bye saabagamba. Kati buli lw'osoma Bayibuli, don't read Bible as you read novel books. No, soma ekigambo kya Katonda. Ne bw'osoma essuula emu naye ng'ovuddewo olina ky'otegedde, kigasa nnyo. Scripture definition. Omukazi Filipo n'abuuza omulawo wa Kabaka Bikola by'Abatume 8:3 n'amugamba by'osoma bitegeera, kuba yali akutte ekitabo kya Nnabbi Isaaya n'asoma yatwalibwa okuttibwa ng'omwana gw'endiga teyasamya kamwa ke n'abonaabona nga tabimanyi bitegeeza ki.
n'amubuuza by'osoma bitegeera n'amugamba nyinza ntyo bitegeera nga tewali ategeezezza makulu simanyi oba ono nabbi yali yeeyogerako oba alina gwe yayogerako n'amugamba ekituufu alina gwe yali ayogerako ye Yesu Kristo bamala obimubuulira the conviction entered in his life n'agamba lwaki sikkiriza nange nendokoka lwaki sikkiriza nange nembatizibwa amazzi gagali wali omulabe wa kabaka wa Ethiopia nsi ya Africa nakkiriza okukola ki okubatizibwa conviction of this the definition of scripture the conviction of faith. How together njatandika wetwakomye wengenda okutandikira tujja genda pola nabagambe twabadde ne scripture definition number 3 number 4 tulina importance of faith emiganyulo oba emigaso gy'okukkiriza netubeera number 5 netubeera ne number 4 twabadde ne importance of faith then number 5 netubeera ne rudiments of faith. Rudiment of faith. Sorry. Number 5, netubeera ne rudiments of faith. The rudiments of faith. Number 7, hindrance of faith. That is number 7. Number 6. And number 7, the result of spiritual faith. No, number 5 is the operation of faith. Yeah, number 5 is the operation of faith. Then number 6 is the rudiment of faith. The rudiments, the principles, is the stroke ez'okukkiriza, the rudiments of faith. Number 7 netubeera ne hindrance of faith, ebiziyiza okukkiriza. Then number 8 netubeera ne the results of spiritual faith. Ebyo bye tuba tufunye eby'omwoyo ebyokukkiriza. Then katutandike ku number 3 wetwabadde ku spiritual definition. Spiritual definition wenjagala tutandikire kintu kusomesa oba kintu kuyiga kikulu nnyo. Oteekwa okubanga osoma Bayibuli n'ogitegeera. Bayibuli egamba etya? 2 Timothy chapter 3 verse 16. Katudukeyoko kanewoleyoko katono wano lunyiriri luno lugamba lutya. 2 Timothy chapter 3 verse 16 says, all scriptures is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Buli kyawandiikibwa kyonna kyonna ekiva eri Katonda kigasa. Owulira ey'Oluganda egamba etya? Timoseewo ekyokubiri egamba etya? Buli ekyawandiikibwa kirina okulungamya kwa Katonda era kigasa olw'okuyigiriza, olw'okunenya, olw'okutegeerezanga, olw'okutereezanga, olw'okubuulira okuli mu butuukirivu. All scriptures is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, olw'okuyigiriza, for reproof, olw'okukakasa, for correction, olw'okutereeza, for instruction, olw'okulungamya in righteousness, that the man of God may be perfect, flowingly furnished unto all good work. Olwo omusajja wa Katonda, oba omwana wa Katonda, olwo omuntu wa Katonda alemenga okubulwa kyonna ng'alina ddala byonna olwa buli mulimu omulungi. Kati oteekwa okuba ne kye bayita scriptural definition
mu bulamu bwo kusobola okuwangula. Ekibuzizza abantu ne babula kusoma Bayibuli nga bwe baagala kuwulira ne bagenda. Oli nasoma ekyawandiikibwa olw'okuba kiri mu Bayibuli. Yesu akozesa amazzi. Bayibuli egamba yajja n'amazzi. Waliwo ekyawandiikibwa kiri mu baluwa ya Yokaana essula ey'esooka olunyirwa essula ya 5 olunyirwa 6 lugamba nti yajja n'amazzi n'omusaayi. Kati gwe n'otandika okukola eddiini ng'ekwatagana ku mazzi, buli kintu ky'okola nga kiri rutini ng'okiddingana n'okifuula doctrine oba oli mu njigiriza nkyamu. Omwoyo omutukuvu tasiteekenga ku kintu kimu permanently okukikozesa. Kati obo bonna bubeera lack of the interpretation of scriptures, the scriptural definitions. N'okukwata onyiriri lumu n'olukyamya olw'okuba olina ky'oyagala oyesa mu church, olw'okuba olina ky'oyagala ofuna mu ndiga, olw'okuba olina ky'oyagala naawe endigo, olw'okuba naawe endigo olina ky'oyagala okwewala mu kuwaayo, olina ky'oyagala okwewala mu nnono za Katonda naawe. Kati buno obuzibu tebuli mu basumba bokka wabula buli mu ndiga. Mulowooza ati no tulina bafrese prophets oba bafrese teachers, bapastors, but there are professor believers. The first believers. Tuyina n'abakkirizanga ba bulimba. Nabo mwe bali mu church. Nga nabo bakkirizanga naye baaki ba bulimba. So buli omu weetaaga mu bulamu bwo oteekwa okubeera ne kye bayita self examination. Check yourself. Olabe oyimiridde oba toyimiridde. Byosoma biri connected n'omwoyo oba onoonya bibyo kwagala Yesu by'oyagala okukyanya ekigambo kya Katonda olw'okwedifendinga ng'okoze ekibi, olw'okwedifendinga nga tuyagala kugondera Katonda, tuyagala kugondera abasumba n'abasumba tuyagala kukola kiri kituufu olw'okuba olaba ekituufu kirwisaawo oba bonna kaba kati abaga. Now faith is the substance. This is Hebrews chapter 11 verse 1. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Okukkiriza kwe kunyweza ebisuubirwa era kwe kukakasa ebitalabika. Substance okunyweza, evidence okukakasa, okukkiriza. Like having money. I have to buy something. I have money. That's a faith. Substance. But the evidence are not yet seen. Are we together? Nina sente. Njagala gula simu. Sente zirina. That is the substance of things hoped for. Olwekyo ekisuubirwa under evidence. Era sente zino ze evidence. Lwekyo kyesindagula esimu njagala sente zirina. Kikakasa kyenjagala. Era kyensuubira kikakasa kyensuubira. N'ekyo kyesitanaba kulaba kati gwe tonnalaba. Owulira naye nga sente zirina naye tonnalaba kye ngenda gula. Kati okukkiriza ye evidence, ye substance of things hoped for, and the evidence of things not seen. Bw'omala okugula n'olyoka okola ki? Ne kiryoka kirabika. The Bible says, come ye buy without money. Isaiah 45 chapter 1. Mujje mugula awatali bigula, munaagula naki? Faith is the substance. Verse 2 says, for by it the elders obtain a good report. By faith, the elders obtain a good report. You have to obtain the good report. To obtain the good report comes through your faith. Tolifuna report mungi nga tulina kukkiriza. Faith is the connection power. Faith is the connecting power into the spiritual realm, which links us with God and makes Him become a tangible reality to the sense perception of a person.
okukkiriza ge maanya agatuyunga mu nsi ey'omwoyo era gatulinkinga ku Katonda nekireetera Katonda okubeera alabibwa akwatibwako mu ndowooza yaffe ey'obuntu. Faith is the best ingredient that to begin a relationship with God. Faith is the best ingredient to begin a relationship with God. Teko kuba n'okukkiriza. Balina omukisa abakkiriza kubanga balina Katonda. Balina omukisa abakkiriza nga tebalabyeko kubanga obwakabaka bwe bwabwe. Kkiriza kinaaba bwe kityo. Kkiriza sikugambye nti bw'onakkiriza onoolaba ekitiibwa kya Katonda. Sikugambye nti bw'onokkiriza. Kkiriza onaaweebwa. Beera n'okukkiriza mu Katonda. Then number 4. No, lukyali wano. Faith is the assurance that the things revealed in promised. Faith is the assurance that the things revealed and promised in the word are true. Okukkiriza kye kikakasa nti ebintu ebibikuliddwa n'ebisuubiziddwa mu byawandiikibwa bituufu. Ebintu ebibikuliddwa, ebintu ebyasuubizibwa, ebintu ebyatubikulirwa mu byawandiikibwa bye tusoma n'ojjamu ebisuubizo. Teri kisuubizo Katonda kyagenda kuleeta nga kiri out of his word. Tebakulimba, teriyo kipya. Teriyo kipya. Bayibuli kye kitabo ssemateeka Katonda kye yawa ensi. Teriyo kipya kyogenda kufuna nga kiri out of the word of God. Kyonna ekijja era kikonekitinga era kyekiraga nti olina omwoyo wa Katonda, oli connected n'omwoyo wa Katonda. Bino bye mugamba n'okola service. You know why we have a mistake in life? Tetufaayo naddala ffe abasumba, tetufaayo mu bintu eby'omwoyo. Tutuuka time ne tulowooza nti kati engeri gye tuli bakwano ba Katonda tusobola okubreakinga amateeka. N'okola ekipande n'oteeka essaawa ku kipande ekyo n'ogamba nti saavisi ya ssaawa emu paka ssaawa 5. Omuntu n'ajjanga mu bwongo bw'akimanyi. We watuuka oteekalako essaawa ku kipande ekyo kubanga ekisooka watuteerako omutwe gw'obuweereza obulaga nti kubanga abasinga tubijja mu byawandiikibwa n'oguteekako. Kitegeeza mu kukola kino walungamizibwa omwoyo mutukuvu. Ati time nti ate omwoyo akubuza okukujja ku time gye mwalagaana. You hear that? Omwoyo bw'ate akubuze akujje ku ki? Ku budde bwe mwalagaana. Are you connected? Kubanga omwoyo takontana. Bayibuli egamba obwakabaka bwe bulwanagana bwokka bukola ki? Omwoyo tasobola kontana na nnono. Yesu agamba atya tayogerenga bibi wabula byanayogera n'abijjanga gyendi. Lwaki mbagambye nti gyendi nti byanga anaatoolanga ebyange ebyakitange by'ebyomwana. Era omwoyo tayogerenga bibye. Musajja akeera wano ejuuzi yaffe e Nigeria n'atugamba COVID agenda kuwona mu bbanga ttono nnyo. Olwamala COVID ne yeeyongera ate n'agamba nti omwoyo omutukuvu yamulimbisizza. Ngafanga bamu celebrating ngamba abadde musajja wa Katonda. Anyway, ensobi zibeerawo mu bantu. Ulira. Connection n'omwoyo omutukuvu zimata mu buli kintu ky'okola. Omwoyo leero akugambye olwaleero tugenda kusiiba ate enkya n'abagamba ate nekyeleese tekinnaba kukutuka. Aleeseewo ekirala. Mukemenge myoyo. Omusajja ayitibwa Pastor Charles Surgeon yali mu America in 1800. In 1800 yagamba the definition of discernment is not to discern between wrong and good. It is between discern right and right. Okwawula tekuli mu kukwawula kibi kyokka na kirungi mb'oyawula ekibi mb'olotegedde nabbi wa bulimba. No. Okwawula kye bayita discern
to discern between right and right. Oh, kwa ule chitufu mchitufu. Kakazi kajanga kagambani, kagamba Paulo. Basajja bakatonda mu bagondere byekogera nga bitufu. Naye biva mu kamwa kanyu. Abasajja bakatonda mu bagondere. Ekibuga kyonna jjukira kyali kikakkiririzaamu. Bayibuli egamba nga kafunidde ab'omu kibuga omwo obugagga. Basajja bakatonda mu bagondere. Basajja bakatonda byekogera bitufu bivudde mu kamwa kanyu. Paulo n'agamba nayetegeranga kano kaliko mandwa. Nakabogolera kati folu mizimu siwani era nze sibulira njiri nkakase byembulidde bituufu nno mbe wakanga nzikiriza ngenda kwogerera nga nakonekiza ne Mukama. Oba osiimye oba tosiimye waliwo agenda ogifuna. Waliwo gwe yajiridde. Nabagamba ekintu Omwoyo Omutukuvu kye yambikulira mu bulamu. Enjiri ebuulirwa mu kategole z'abantu basatu. Asooka tubuulira abantu abali mu past okubaleeta mu present. Bwokubiri ne tubuulira abali mu present okubatwala mu future. Bwokusatu tubuulira abali mu future okubanyweza baleme okudda emabega. Kati waliwo enjiri ejjanga gwejjidde ali mu past. Kati wali mu present nga togitegedde. Ne wabeerawo ejjanga eri mu present ng'oli mu past nga tokoze eki nga ate togitegedde. That's why waliwo ebyo bye tuyita the rudiments of faith, ebisookerwako ebyokukkiriza. Ndowooza ntegeerekeka. Hallelujah. So oteekwa okusimba okukkiriza kuno connectinga ne Katonda takontana na kigambo kye tebakulimba. Faith is the assurance that the things revealed and promised in the word are true, even though unseen. Newankubadde nga tebirabika. Okukkiriza kye kinyweza era kye kikakasa ebyo ebintu bikoliddwa ebirambikiddwa ebisuubiziddwa mu byawandiikibwa mu kigambo kya Katonda nti bituufu newankubadde nga tebirabika. And gives the believer a conviction that what he expects in faith will come to pass. Era kiwa omukkiriza okulumirizibwa nti ekyo kyakkiriza kyalinamu okukkiriza kijja kutuukirira. Faith is the tangible essence of what is hoped for. Tangible that the faith itself. It is evidence and the reality of those things that are not yet seen. In other words, it becomes a tangible that you now possess it. It becomes a reality in the spiritual realm. Kukkiriza. Mujje mugula abatali kukkiriza. Bayibuli egamba etya olw'okukkiriza abo be baabuniza obuma bw'empologoma. Olw'okukkiriza be baawangula obwakabaka. Olw'okukkiriza be baafuuka ab'amaanyi. Kukkiriza teekwa okuba n'okukkiriza. Number 4 kyengenda okumaliriza n'endowooza ninza gikwatako enkya olw'obudde. The importance of faith. The importance of faith. Emigaso egy'okukkiriza. Emigaso egy'okukkiriza. It is impossible to be saved without faith. And without faith, it is impossible to please God. Tekisoboka kulokolebwa watali kukkiriza. Kubanga omuntu akkiriza na mutima gwe okuweebwa obutuukirivu. N'ayatula n'akamwa ke nti nkoze eki nti ndokose. Without faith, it is impossible to please God. Hebrews chapter 11 verse 6. Awatali kukkiriza tekiyinzika kusanyusa Katonda. Kubanga buli ajja eri Katonda kimugwanidde okumanya nti Katonda gy'ali era ye mugabi w'empeereri bonna abamunoonya. So oteekwa okuba n'okukkiriza ng'onoonya Katonda. Bantu bafuna ebyamagye ate n'agamba naye I can't believe it. Kati ate wali osaba kyaki? The excitement ekwogeza by'otateekeddwa kwogera. Olira abantu basaba naye nga tebakkiriza. Abantu basabira Peetero abe mu kkomera bwe yajja n'akonkola ate ne bagamba muzimu. Era obuuza babadde basabira ki? Kiki ekibadde kibasabiza? Abantu babeera abantu balina endowooza yaabwe nti ekintu abantu tebategeerekeka
In fact, abantu tetutegerekeka ekyo ye Katonda yatuleka buli satulaba bulabi agaba nobbo nabetondera bekirwawo tikiruddewo bekijja amangu ate nakyewuunya n'abuusabuusa kati ali awo kati obwo bulamu bufu tambula mu bulamu bw'okukkiriza bwekijja amangu yes kiba kize bwekirwawo n'osigala ng'okkiriza kkiriza emigaso gy'okukkiriza. Everything in salvation based on faith. We have believed in that which we cannot see. Buli kintu kyonna kyonna obulokozi kyesigamiziddwa ku kukkiriza. Era tukkiriza, era twakkiriza ebyo bye tutalaba nako, bye tutasobola nakulaba. Yesu agamba bamukisa babakkiriza nga tebakoze eki, nga tebalabyeko. Kati okukkiriza ng'olabyeko ate oba okkiriza leka nawe kulimba. Oba tokkiriza tosobola kukkiriza ky'olabyeko olwedde oba okirabye ekyo buba butakkiriza kyebayita okukkiriza kyekintu okukkiriza ekintu ky'otannalaba naye ng'okkiriza weekiri. Omusajja omu nabagamba kano kakomedi nakalaba kabamaka Angel yali professor yajja n'abuuza ku bamaka Angel bamala obabuuza nabagamba you people you really good. I saw your video, YouTube channel, whatever I saw, you have got a word, you have achieved many things. Yeah, it's God. Oh, it is God doing everything for us. So, God, which God? Our God is heaven. Do you see Him? No. Do you touch Him? No. So, there is no God. The professor, Abagamba, shut up. You a graduate. I'm a professor. Manuel and the Kamugo is a professor. How do you know that there is no God? Sense. I use my common sense. Manuel and Amubuza. Do you see your sense? No. Do you touch your sense? No. Which means, professor, you have no sense. According to the science, the thing you cannot see or touch does not exist. So, professor, you don't have common sense. You don't have common sense. Kato okukkiriza mu bitalabika. Naye ng'okkiriza nti gyebiri. Bayibuli egamba teri yali alabye Katonda okuggyako omwana. Era teri ategeera Katonda okuggyako omwana, era teri ategeera mwana okuggyako taata, kubanga omwana abeera mu kifuba kya taata. Naye tukkiriza Yesu agamba si kyabayita baddu mbayise ba mikwano lwaki byonna bye nabulire eri kitange mbibabulidde era ne kaakano mukkiriza nti nava eri kitange kukkiriza oteeka okukkiriza mu Katonda. Are we together? Faith is a spiritual force that overcomes great opposition and can carry a person through great trials and triumphs over circumstances in the natural realm. Faith is a spiritual force that overcomes great opposition and can carry a person through greater trial and triumphs over circumstances. Okukkiriza gemaanyi forces ez'omwoyo ezituwanguza ebituwakkanya eby'amaanyi era bino bitutwala okuyita mu kugezesebwa okw'amaanyi ne tuwangula embeera ezo. Ojja soma ensuula y'Abaebbulaniya 11 yonna ye chapter ekwata ku by'okukkiriza. Ssuula ekwata ku kye bayita okukkiriza. Abraham is seated as the father of faith, and we as believers come under the Abrahamic covenant, a covenant which Yahweh established with him on the basis of his faith. Ibrahimu atudde yatuula era atudde nga taata w'okukkiriza era ye jjajja w'abakkiriza. Naffe abakkiriza tuli wansi w'endagaano ya Abraham. The Abrahamic covenant. There are 5 covenants of God. Number 1, the Noahic covenant. Number 2, Abrahamic covenant. The Noahic covenant is between what they call it Moshoki.
Rainbow. Yeah, rainbow. The first covenant is with Noahic. They called Noahic covenant. Number 2, Abrahamic covenant. Number 3, Mosaic covenant. Number 4, Davidic covenant. And number 5, Jesus Christ covenant. That is the 5 covenant of God in the Bible. The biblical 5 covenants. Hallelujah. Kati Ibrahimu aweebwa butuukirivu lwa kukkiriza. Teyabuweebwa lwa bikolwa naye yakkiriza Katonda. Bayibuli egamba etya? Ibrahimu n'akkiriza Katonda ne kimubalira okuba obutuukirivu. Abraham believed God and it was accounted to him for a righteousness. Ibrahimu n'akkiriza Katonda. Romans 4 chapter 3. To him who believes on him who justifies the ungodly, his faith is accounted for righteousness. Beyoyo bwe yakkiriza atuukiriza. Muje atuukiriza. Okukkiriza gwe musingi z'entunnunsi z'omulokole. Okukkiriza gwe musingi era z'entunnunsi z'omulokozi. Abraham, he had the word. Romans chapter 4 verse 13. He turned repentance. He embraced the hope. He did not waver in his commitment. He rejoiced in it as an accomplished fact. Romans chapter what? Romans chapter 4. Verse 13. Romans chapter 4. Romans chapter 4. Njagala kumaliriza. Njagala tugende ku lunyiriri. Tandika kunyirira. Okutandika ku lunyiriri olwabiri. Tandika kunyirira olwabiri paka. Ku lwabiri mu olumu lugambe bwe luti. He staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God, and being fully persuaded that what he had promised, he was able also to perform. Listen, he staggered not. The word staggered means moving unsteadily ways, unsteadily life. But the Bible says he staggered not at the promise of God through unbelief. Nata yuga, nata nafua, nata dirira, eyoluga egamba, ulira, eyoluga egamba, nata nafua, bosomo nyoro kumi n'omwenda lugamba, and being not weak in faith, he considered not his own body. Nata nafua mukukkiriza. Bible egambe olwabiri lugambe staggered not. N'atayuuga. N'atanyenyesebwa. Kamala ofuna ono Amplified Bible. Olabe ekyetuwa. Olwofuna ono Amplified Bible. Nkolage ekyetuwa. Labale sekererere bosha. I'm about to wind. Amplified Bible. Romans chapter 2. Romans chapter 4. Verse 20. Verse 21 says, but he did not doubt or waver in unbelief concerning the promise of God, but he grew strong and empowered by faith, giving glory to God. N'atabuusabuusa newankubadde okuddirira mu butakkiriza bikwatagana n'ebisuubizo bya Katonda, naye n'akula mu maanyi, n'aweebwa, n'aba empowered mu kukkiriza, n'assibwangamu amaanyi mu kukkiriza, being full convinced that God had the power to do what he had promised. Naye no yetugambye, and being fully persuaded
that what King James says, and being fully persuaded that what he had promised, he was able also to perform. Without being weak in faith, he considered his own body now as good as dead for producing children since he was about 100 years old, and he considered the deadness of Sarah's womb. Are you still believing in God? Ngolaba emyaka giringa ekikugendako okyakiririza mu Katonda. Ngolaba obudde bulinga obuweddeyo olaba tebikyasoboka okyakiririza mu Katonda. Beera n'okukkiriza mu Katonda mu linnya lya Yesu. Enkya tugenda kutandika ku the operation of faith. Enkola z'omwoyo z'okukkiriza, the operation, enkola ez'okukkiriza. Mukama abampeera ennyo omukisa. Tonafuwanga, todiriranga mu kukkiriza. Beeranga n'amaanyi, simbibwa ku musingi ogw'okukkiriza. Kubanga okukkiriza, Bayibuli egamba omutukuvu wange n'abanga mulamu lwaki? Lwa kukkiriza. Si lwa kukukkiririza, si lwa mmotoka, si lwa musumbawo, si lwani, wabula lwa kukkiriza gwe. Kkiriza Katonda. Beera n'okukkiriza mu Katonda, ne Katonda anakuwa omukisa. Abali ebya Katonda bye babakkiriza. Bw'okkiriza olaba, bw'otakkiriza tolaba. Sikugambye nti bw'onokkiriza onoolaba ekitiibwa kya Katonda. Bw'onokkiriza watali kubuusabuusa, bw'onokkiriza onoolaba ekitiibwa kya Katonda and the explosion of his glory. Oteeka okukkiriza, okulaba okukkiriza kwe kukulabisa ekitiibwa kya Katonda. Mukama abampeera ennyo omukisa mwenna ababadde batugoberera. Tubaagala nnyo, tusisinkane akawungeezi n'omusumba waswa Kingi Mike agoba eddogo mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Shalom and bye-bye. Weereza ekiweebwayo kyo, weereza ekimu kye eky'ekkumi, weereza obweyamo bw'okusimu zino wammanga 0772 68 77 81. Oya MTN ate ngeri mu mannya ga musumba waswa Kingi. Weereza gwa Kato Enoka. Ya Airtel erizo 770 55 777 070 55 722 18. Mukama abatwere nnyo omukisa. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo tukagala kwa Katonda n'okusa kimoko omwoyo mutukuvu beere naffe ffena eri abooluganda bonna emirembe egitagwawo. Amen. Amen. Shalom and bye-bye.